babiri sikulanga bakola ebitajjansa. Kale babawolekera ku bakomye wano. Muwolekere ku baana ba taata. Naye badde nkugamba nga babawolekera nga bajja. Omwana oli ne amuddirira tubayita 5 kubanga ejjambiya eba ya 15 okugiwagala 5. Bali bafombo. Amusemberera mu mugobya jambiya. Jambiya ya 5 nogiwagala 5 bali ababiri bafombo. Kale baleete eno. Nozoola binyota. Bano abasembe eno bonna ye mukulu. Ono owokusatu okuva ekyengulu ye mukulu. musawo muganda ndowooza era y'omulaba. Taata ali oyo omusawo muganda. Mukubireko taata mu ngalo ez'amaanyi ku lw'emirimu egiri mu maka muno. Omusawo muganda liriridde awa taata. Mwajjanjabira eddwaliro. Webulenga luddawa. Nedda ajjanjabira Mulago. Y'omu ku baganda abasawo abali e Mulago. Musawo muganda naye ajjanjabira e Mulago. Obadde omanyi musawo ki? Ono abadde atandise n'okunsaba ennamba y'essimu. Singa abadde weeze enkuba yanditonye gyendisoose okukolako ku makya. Ono amuddirira ono ye mukulu yakava mu bufumbo bwa mirundi 3. Taata aliwo. Ono amuddirira oyo. Ng'era abaana ne muddamu ne muli ebintu ate naddayo era. Era ffe takowa kwetaano bintu. Wanje? Naye ebisinga ebimu abeera mu kuloota ng'afumbiddwa nga bw'avaayo. Yafumbirwa mbirooto mbadde kati oyaddako oyo mwetegereze bulungi. Mulaba taata. Oyo wano minisita. Minisita wano. Ye taata. Yavunaanyizibwa ku by'obugagga byonna ebya wano. Ye mukulu. Naddala eby'omu ttaka. Weewaawo taata. Mulimi nnyo yavunaanyizibwa ku lumonde wa wano. Ye taata. Muwogo n'ebirala. Amiina mukulu. Kakati ono ye musuubuzi w'e China. Ye taata. Era yali muddugavu oyo gw'olaba. N'ennyonyi yemufudde bwe. Ennyonyi yemufudde bwe tava ku nnyonyi. Tava ku nnyonyi naye nga musuubuzi w'e China asinga gikolera Kampala ewa Maama Lususu. Mweddireyo eno. Mwolekere babakayimba. Mwolekere ku baana ba taata nga badde. Amakubo gatuwonye ffe gye tubadde twagalayo. Eradde basebo. Eradde nnyabo. Eradde bannyabo. Eradde nnyabo. Ebya maamu n'ebirala mu birinde ku mukolo oguddako. Mukulu. Wangi. Leka abaana bo mbabuuze. Oyagala kubaseema? Abaana bange obalabye? Mbalabye. Bonna bange baawano. Waliwo gwe wambuuliddeko? Ye. N'oŋŋamba nti naye bannaye weeyanguyiriza era gw'oyagala okuwooyi. Muwadde ki? Oyo nno ye mukulu gwe mugambirako ye mukulu asoma. Onaasoma? Ndowooza olaye school fees kati olina okunyira school fees. N'enviiri z'essomero oziraba? Ye mukulu. Bannaye. Mwana gwe nina engeri gy'okubya eddansi ng'ojja. Mutambuza si kyokola ekyo. Naye tolowooza mbu obawanya ebyo babeera nabyo bulijjo. Gwe bumuyiire banaakubala. Oyo mwana wange asoma. Ye mukulu. Era school fees katumwongere ku mwezi. Era agenda tikkira mwaka guno okuva mu P3 agende mu P4. Sikiridde bulungi. Abaana bange mweddireyo eka. Naye ng'abaana bange bano balabye. Ye mukulu. Omwana nga ow'ekyengulu omulengedde. Asooka eri. Ow'ekyengulu oyo. Bijje babe baveewo nga bavaawo. Omwana wange oyo. Ye mukulu. Atunda bizigo bye Yerusa. Oli ali eri. Ya Yerusa abakyala ba kuno.
Yeye anasemba. Ayagala alabe bigenda kukola bita kuba abikolako naye oluvannyuma yeekwasaganye. Naye nga amateeka ga wano tetukyusa langi gye wazaalibwamu. Weewaawo mukulu. Tujja tolina kayimba kazaye baana bange. Bana wange mubuuze. Mundamusize ku bagenyi. Kale nnyabo. Era dde nnyabo. Amakubo gatuwonye ffe tujjidde mu mmotoka. Weewaawo. Mukulu wanje. Kkiriza mbabuuzeko mu ngeri gye mbabuuza. Babuuzeeko. Weewaawo. Naye wano wenkirabidde. Ye mukulu. Teri mukazi ayagala mukazi munne ng'alabise bulungi. Ate ogenda bbala. Bakanze kubabuuza nga teri addamu. Kaakati sinnyimirira gy'oyimiriddemu. Omukyala gw'olaba wano nti waakiri walifumbye naye muddyawo boolaga. Kaakati asinziira ku kyokulonda gwe yandifumbye naye. Osobola okkuba. Muddyawo abeera mulekera. Siba tyandibadde naye era kiringeera. Kati kino kibalebye nno okukola. Kaakati gwe gw'olaba nti waakiri mwalibadde muddya limu boolaga. Ono anoonyezaamu omutono bagala no tebaba n'amaanyi. Era hano. Oli ekikoze bulungi. Webale Irene. Bannange. Ate bano banyumidde. Bw'ogatta enjeru ku nzirugavu.
era taata kiriza nungamye wano mubeke engeri yo bamukutte mukakasa okuba ne bano nabo mubawe abapeka bana bange oli muyaye amma bana bange mwadire yeka ijeka bawa kayimba abana bange bana walaba ye mukulu bana mbenyumirizamu omwana nga asembayo eri musuubuzi ye mukulu era emirimu yegisinga gikolera Sudan weewaawo taata era njeeyo omusana mungi ye mukulu nono amuddiridde owokubiri oba owokusatu okuva ekyengulu ye mukulu oyo musuubuzi wa mmotoka ye mukulu era emmotoka naye ye gyavuga kibina nagirabye nabye ku gate mukulu avuga kibina ye mukulu nije bawakayimba bana bateeka bana abasigadde bana bange basomulula kankwanjulire abagenda okunazaako ennaku y'ebyettaka Dream Estate Developers abeesigika mu bikwatagana n'ensonga z'ebyettaka batunda n'okugula ettaka amayumba era n'obikulaakulanya balina eriri mu byapa naawe ayagala eriri mu poloti okuviira ddala ku kakadde kamu emitwalo 2 n'okweyongerayo mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo ate gwe ayagala ery'ekyapa baviira ddala ku miliyoni 10 ettaka lyonna libatunda w'osasulira ekyapa kyo w'okifunira si byakulinda bakafulu nnyo mu by'okusaveeyinga ettaka ensonga z'ekyapa ky'okuzigobako ozikaluubiriza ne documents zonna ezikwatagana n'ebyettaka jangu mu ba Dream Estate Developers balina ploti mu bifo eby'enjawulo nga Kibiribiri Mayangayanga Bukeerere Kasaayi Kabembe ne Nakifuma ate nga ziri kumpi n'ekkubo ate era nga ziriko n'amazzi amasanyalaze gatuuka mudda oli bweru ng'onoonya beweesigisa ssente okukolera ku byettaka eby'okuzimbira ennyumba oyagala kugula ploti beebano olina amayumba go ng'onoonya basobola okugakuddukanyiza mu ngeri y'okuŋŋaanya ssente z'obupangisa bano beesigika ba Dream Estate Developers olina ettaka lyoyagala okwerula ba Estate Developers zitrakita baziyina mulina engeri gye mulemeddwa okukkanya mu nsonga z'ebyettaka basange Bukeerere Katale oba bakubiri ku ssimu 0755 128 009 ne 0758 9755554 ne 0754 436 ne 0753 146 email info@dreamestatedevelopers.com ebikwatagana byonna n'ebyettaka ffe twasalawo ne tubyesiza Dream Estate Developers kubanga beesigika ate bye bakola